Musajja oli ku ABS TV ondaba, naye olina ekizibu. Amaanyi ga ag'ekisajja gali on and off, on and off. Bw'obanga tonnatuuka ku mukyalo ono obeera n'amaanyi, naye bw'oba ogenda omutuukako bwot, omutima gwo ne gweraliikirira immediately, amaanyi gye gaddukira tomanya nayo, n'owulira okuswala eri omukazi, n'onoonya n'ekyokumugamba nekikubula. Ekizibu ekyo kikutawaanya nnyo. Abamu bwe tugenda mu kyetuyita effumu, effumu nti Mukama yakutonda nga effumu lyo nga kantu bwekati bwekati mu bulamu obwo, era bambi oli wa kitiibwa, oyambala n'onana, naye owulira ekizibu ky'amaanyi. Omuwala bw'abakkiriza okujja okusinkana, ogamba kati naamukolerawo kirolo byadda nga kuswala, n'obeeramu ng'otambulira mubulamu oba okwebuzaabuza. Njangu nsisinkane oba nkubira ku namba z'essimu ezo z'olaba ku screen yo. Nzikiriza Katonda eyantonda era Katonda eyantuma. Amwe Prophet Yiga Augustine. Nzikiriza nti Mukama asobola okusumulula. Nkubira ku namba z'essimu ezo. Ekirala, weekumire ku ABS Television. Emyoyo bwe gityo giba gidduka mu bulamu bwo, buli ogibeezaako maka ago nga tevaako. Mukama kwomukisa.